Abekumi de Kusoti TV tuli basanyufu nnyo kubanga tusinkanye ate esawa zino esawa weziwera weziti ebera unveiled experience program wetubatusizaako ensi Uganda bwetambula ku nsonga eziba zikola amawulire mu ggwanga Uganda lyonna atubagamba tugendayo ne tuba nga tubaleetera buli kimu nga bwe kiba kigenda mu maaso naye ate ekyenkizo kye tulina nitubeera live Kusoti TV mwebale kutwagala tubebaza bwebaza nti mwebalege naye ate era tubasiima nti mwebale okusiiba ennaku ziri abiri mulumu mwebale buli yasiibye ennaku ezo n'ataasiibye naye ng'agoberera abaasiibye mu bulungi mukama akikubalize Robert Mutebi nannyini field ge mannya agange nsanyuse okubanga n'olwayo tusisinkanye nga tuli balamu olunaku olwayo tugenda kutunuulira ensonga enkulu kakati mu ggwanga Uganda naye n'okusingira ddala mu kibuga Kampala n'emiriraano kubanga lipooti ezifuluma oba lipooti eyafulumye etiisaamu naddala ku kitonde ekisajja nga sinaba kubasoosootera kyetulina gwende naye kasooka atubuuzeeko ate oluvannyuma tugenda kutandika n'embeera eyo abasajja abejja mu bulamu bw'ensi eno cases zeyongera buli dakiika eyitawo madamu Suzani Makula Bujingo the one and only gwe tuli naye amina omulabi wa Soul TV njagala okubuuzaako nti Yesu yeebazibwe embuuzi eyo yeyafa abakkiriza kubanga kasitoba ng'okyali mulamu olina ensonga y'okwebaza Mukama Katonda oyinza okuba ng'olina byonna mulamu by'oyagala oba byokkiriza by'osuubira kasitoba ng'okyali mulamu ekyamagero kijja eri mulamu n'obaoba olina obulumi bw'oyitamu oyinza okuba wafiiriddwa oyinza okuba na by'otannafuna embeera si nnungi oyinza n'okuba ng'olina mulwadde essaawa zino wetwogerera ng'oli ku kitaala naye kasitoba ng'okyali mulamu obujulizi bujja eri omulamu so tulina ensonga ey'okwebaza Mukama Katonda ffe kyetuba tugamba praise God oba Yesu Kristo yeebazibwe mwebale kuba ku Soul TV nange neeyanza okubanga ate enkomewo natemo unveiled experience ndi musanyufu nnyo okubanga nkukyaziza ku nsonga enkulu ennyo wadde nga nzinga omusajja omutima gwe wanise naye tuli tunaaviira mu programu eno oboolyawo olwo n'eddagala tujja kuba tubifunye Tuesday waliwo omwami musuubuzi mu katale ali na kasero nga amannya ge ye Simon mba myaka 47 yasangiddwa ku golf course committee ejja ku golf course nga alengejja kino kyagenze okubeerawo ngaati waliwo IT specialist mu ggwanga Uganda aya John Babirukamu oya yapangisa woteri mu bitundu biri ebyeka mwokya n'abuuka neyedda tetujja zoogera zonna cases naye nga nyingi ripooti ya poliisi eya annual crime report ey'omwaka 2023-2024 eraga nti cases eza homicide ne domestic violence zeyongera mu ggwanga Uganda naye nga homicide abasajja abetta bali ebitundu bwankiyite ntya bisatu bwokompeyalinga bibeera bisatu ndooza bwokompeyalinga ku bakazi nti abakazi woosanga abasajja bataano n'abakazi bataano abasajja ndooza basatu babetta bwokompeyalinga ku bakazi ndowooza obumu bwatyo okusinziira ku ripooti naye tujja gitutezeeza abasajja okwetta Susan zeeyongedde bwomu ku banoonyereza abakugu be tulina mu ggwanga Uganda bw'oyogera abanoonyereza abakugu ndi omu ku bantu kagamba abaagala ennyo okunoonyereza ku bulamu obw'abantu generally ne ku byobulamu so ekisookera ddala njagala tuddeyo ku nsonga y'enkuza ey'abaana enkuza y'abaana ng'abazadde tukuza abaana ne tubakuza mu ngeri nkyogere ntya tulowooza nti abaana banjawulo banjawulo mu kikula n'enkuza egenda kubeera yanjawulo kati omwana omulenzi kuva nga akyali muto ayina ebintu byammibwa naye nga ate muntu nga yeetaaga okubifuna kuva eri abazadde be
dala bwe tukira ku kintu kyakuzina kyebatera okwogera kenyo bakiyita mental health. Bwe twogera ku mental health tetwogera nti psychological kyokka kyokka nedda. Waliwo ekintu kyetugamba ekiri social, kiri emotional. Kati ekintu ekikwata ku emotional needs needs ebyetaago ekiri emotional yengeri omuntu gyawuliramu ebintu ebyo abaana abalenzi tebatera tebabawa tebalina nkizo mu bazadde baabwe ku meetinga emotional needs zaabwe. Naye omwana omuwala needs ze meetingwa kuvanga akyali muto. Omwana omuwala bwageza n'alumwa oba n'agwa oba ne bamukuba oba ekintu kyonna kyomulumba kewomuzadde ajja kumusitula, ajja kumusirisa, ajja mubiibiita, ajja kola buli kimu kyonna ekikakanya omwana ono ku kintu kyayitamu. Omwana omulenzi bwagende w'omuzadde we ng'agudde oba nga bamukubye, bamugamba oli mwana ki mulenzi, tokaaba, ennume ekuba ekulabigo. Naye alumiddwa. Kati bw'alumwa ne batamufaako batandika bayimuyigiriza nti bw'oba olina kyekintu kyonna ekikosa kyemalire, oli musajja ekitasoboka. Era siwulanko muwala nga bamugamba nti ekigo ekimu tekiyobera mwana kutambula. Batera bigamba baana balenzi. Naye ate ne twerabira nti muwandiika eyenzino Katonda bwe yaga nti omusajja ye yeetaaga ennyo. Ekigambo companion tekyali mu byansimbi omubeezi. Kati omusajja alina needs eziri emotional ng'omwana omuwala bwali ewaka. Kati buli lwetumukuza bwe tutyo nga bwafuna ebizibu era bwagenda avubuka n'atandika okuba ng'aloopewa mama ne taata, bagamba omwana omulenzi ajja kuba wa lugambo. Kati atandiki bamutandisa mbuto nga bamusirisa, nayiga okwemalira ebintu. Naye nga fenna nga bwe tukimanyi mu buntu, teri muntu asobola beerawo ye. Tuli social beings, tulina okuba olaba ebisolo bikolagana. Era yalaba nga si kirungi omusajja okubeera yekka n'aleeta omubeezi. Kati omubeezi asooka mu bulamu bw'omwana omulenzi ye maama we. Kati ate ensi omwana omulenzi waddukira nnyo ewa maama we, tumuyita mummy's boy, omwana omulenzi. Era omusajja omukulu yenna bwe tumulaba ng'ayagala nnyo maama we, bagamba ekyekyana bakikuza ki n'omwejo. Naye nga omuntu asooka mu bulamu bw'omwana omulenzi okumulaga omukwano, okumulaga nti abakazi bafaayo, okumulaga nti abakazi basobola okuwuliriza, omukazi asobola okubeererawo, asooka kuba maama. Kati ffe tusooka obbagoba, obanga mugambye genda sinze. Kati ne tulowoozesa abantu nti abaana abalenzi tebalina wulirizibwa, bukwetta kubanga teri bw'oba tosobola kuddukira wakitawo na nnyoko nga tonnawasa. Bw'owasa tosobola kwesiga mukazi mulala nga maama wo tewamwesiga kwogera naye. Era abasajja byabwe tebasobola bibulira bakazi, si lwakuba nti omukazi ono wa lugambo omuba amanyi ogera nantu kubikwatako. Kyova olaba omusajja alina ne bwana aba atulugunyizibwa mu maka, kimuswaza. Ogambako mukwano gwe, ogamba poliisi, bwageza n'agenda yensegera gambo y'omusajja ki atasobola kugumira. Ekintu kyayita okugumira ebizibu si kya buntu. Ensonga lwaki Katonda waali, kubanga tetusobola byonna. Kati omwana ono kasita atandika okuva mu buto nga bwatyo bwayisibwa, kkiriza gaana ebiragalalagala bigenda singa mbalenzi, kubanga yengeri yokka gy'asobola okwejjako ebintu ebimu. Buli lwabeera stressed anoonya nzirukirewa ngendewa. Ewa maama tata yangamba omusajja aguma alina tayogera buli kimu. Maama yangamba ndi mwana mulenzi sirina kubanga nkaaba. Alina kaabira yekka, bw'aba takaabya yekka agenda yingira bbaala. Bine kyetulaba drug abuse waliwo trauma eriwo. Nti bino byonna ne bwe tunagamba nti abasajja babeera nnyo mabaala, banywa omwenge olaba omwenge bagwongeza omusolo mu budget. Naye amazima tebagenda lekera ogugula. Ne bwe baliyongeza omusolo ne bagamba eccupa ya bia ya 500,000. Katono nnyo abagenda maaso n'okutula basaazi n'ekifaananyi kye balaba kyekya poliisi ngeri ku scene eya golf course, omusuubuzi akyasembyeyo okwetta
weyetidde weyeriyimbulidde mu omuguwa ekyo kyekimu ku kyekyakasembayo kati kyetuyinza okugamba nti kikya public yakitegedde bangi abeetane tutamanya bangi abeetane tutamanya kubanga okwetta kuno kutumanyi kwakwe wabutu kuteeka ku muti buli omu najja n'akitegeera nti ono yesse n'abuuka ku kizimbe naye tulina abantu abe mu mmotoka n'avuga emmotoka n'ayingira trailer netukayita kabenje owa boda neyeeteeka mu maaso g'emmotoka netukayita kabenje omuntu asala akigenderedde nti kanneeweeyo ne bagamba emmotoka yamutomedde kati omuntu ono ayagala okwetta asobola okuba nga mu mmotoka ayinamu n'abalala baavuga mu records tekiriyo nti suicides ez'akiside ezivudde mu accident naye nga gye ziri nti driver wa taxi asobola okukeera ng'ebizibu by'alina byebyoyo ayeetadde mu muguwa ku muti kati ye ebirowoozo ebijja ebyokwetta talowooza ku bali mu mmotoka asobola oyingira trailer kati ye mu kweggyawo staniamu blindinga neerabira nti ayina n'abantu abalala bavunaanyizibwako kubanga omuntu ayetta ne bwaba ayina abaana ne bwaba ayina omukazi ne bwaba ayina ab'enganda tabalowoozaako kati n'owa takisi ono asobola okikola kati suicide ezisinga eziripootingibwa mu uganda zeezo naye tulina bano ng'ayingira akabenje ng'akigenderedde so nabo gye bali kubanga okusinzira ripoots ezimu ezikolebwa bannaffe abakoze okunoonyereza ne ba vayo ne conclusion nti abasajja betta nnyo ate kyeyongedde ewamu ku we bakolera okunoonyereza kwabwe mwe mu ggwanika kati okusingira ddala kati ng'erya KCCN erya mulaga eri eddala mwe bakizuulira ekyo naye kyoyogedde kikulu kizibu nnyo ripooti okuvaayo nti akabenje kano yabadde suicide so poliisi buli lwedda okunoonyereza ku scene poliisi bwedda ku scene eyina okubuuza ababaddewo omuntu ono yatomeddwa atya baamusanze ali mabbali ga luguudo baamusanze asala yasaza atya kubanga waliwo okusala ng'omuntu atunudde emmotoka n'aziraba n'agenda n'agigwamu nga tabadde tatamidde nga badde talina sone waliyo n'ezo suicides zetubuusa amaaso so naye abasajja bano tulina okuddayo ku bazadde abakuza omwana omulenzi n'omuwala ebyetaago byebimu bonna balumwa so bonna we bakaaba bonna beetaaga okusirisa omwana omulenzi tebalina mugoba kati ne tuba n'abaana abamu bw'aba mulenzi ng'ate ye mukulu ewaka babonaabona nnyo bafuuka abazadde bakyali bato kati amala ebizibu by'abaganda be n'ebibi omuzadde omukulu omutikka obuvunaanyizibwa ng'akyali muto gwolina okulabira abaganda bo gwolina obatwala ku ssomero gwolina okukola kino omwana atandika okufuuka tekiba wa buvunaanyizibwa oba omubyeko buto bwe oba omutisa omugugu ogenda osanga omwana ng'alera banne takyazannya ng'abato abawala oba abalenzi tebakola mirimu yagikola ekintu kye bayita trauma oba okubeera nga yanyigirizibwa kye bayita domestic violence si migo gyokka naye n'omwana okumuwa byata obuvunaanyizibwa obutali bubwe oba omutulugunya okola ebintu ebizito ebizito ku bwongo bwe n'ogamba nti oyo musajja agenda akole kino kati omwana yenna obutowe bwonna nga tazannya tasobola kusamba mupiira abeerawo banna abalaba basamba ayina okukulerera omwana naye ng'omwana ono si yamuzaala kati abaana batyo ne bw'aba ayina amaziga n'obulumi ku mutima talina gwa bugamba kati ayiga obusi kyebagamba okubotolinga atereka n'atereka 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 osanga omwana omulenzi katugambe mu setapu z'ebyalo nga omuwala ye mukulu ku ye naye ng'omuwala amazi yeetikka liita kumi ono yeetikka kitumula liita abiri olw'okuba mulenzi wadde muto olw'okuba mulenzi kati tubakyamya ne tubalaga nti omulenzi bw'alina okubeera naye ate nga si bw'alina okubeera kati bw'akula eno n'afuuka omusajja mu buto tetumuyigiriza ngeri yakwasaganya bizibu ebyabazze nabyo bw'aba ayina obusungu ng'alwanye ne munne mumukuba bukubi lwaki okubye munne ekizibu si kyakkuba mubadde muyina muyigiriza nti obusungu bwe bujja okyandolinga otya kulwana kati buli omu mugaana okkuba temuyigiriza ngeri ya busungu bwe buhandolinga
kati bwe buna jjo mulundi ogujja akolechi kubanga temwamugamba temwamugamba mwamuganye kuba bukubi mwamuganye kulopa mwamuganye kati buli ekijja kisirikira amazima fenna tutuuka ne twabika wabawo lunaku welucha nga kisusse naye nga tomanyi wotandikira kati abazadde abalala abaana bano tukuza tubalaga tetubeetaaga tetubaagala singa teyali kitaawo singa teyali gwe singa nkyasoma singa teyali gwe singa ndi mufumbo bulungi singa teyali gwe singa ndi bwenti singa teyali gwe kati gonda bize naku kati ate singa kigwa ku maama atalina musajja single parent kisuka omutwe gwa kitaawo kati omwana ono atandika okulowooza nti ebizibu by'omuzadde yeye biva ku ye teyeetaagibwa tayagalibwa abaana gye bali abettanga bate abavubuka kati eno akula kimanyi teyeetaagibwa kati laba bwafuna n'atukako mu mbeera y'omusajja n'akwana n'akwana ne bamukuula oba ne bamumenya omutima azze afuna rejection kuva mu buto kati eno eyo ekikulu oluusi eyinza omubeera enzibu okuhandolinga tamanyi bwahandolinga rejection kyangu okwetta alowooza saagalibwa ndowooza nzaalika ekikyamu waliyo abantu abettanga balowooza tebeetaagibwa mu nsi eno ku mulimu bamugobye omukazi tamwagala amuleseewo bwe tudda ku baana be n'abane bamurejectinze ewaka ewaabwe bibi nnyo talina mikwano kati bw'asangibwa ate nga mwavu ekkanisa y'ennaku zino eyagala bagagga ezimu ojja kusanga ng'omugagga y'asobola okusinkana omusumba omugagga y'asobola okugenda ali bamusabire bamusiiga amafuta oba asembere akole ki lumu nali ku mukolo gw'omwami Norbert Mao ne mpuliriza speech ebintu ebimu bye yayogera bwe yayita mu divorce muza kyekintu ekyali kisinza obubi mu bulamu bwenza okusinziira bwe nnawulira mu byonna byayiseemu engeri gye yayogera yagamba bamuja abantu ba ng'oggyeko kkanisa nti head w'ekkanisa nedda ekkanisa ffe abantu ababeera n'abantu tufuuka ekizibu kati nga tagwanira na kusembera gamulemakaja takola ki tanoba kati omusajja bw'asaba divorce gaba mawulire omukazi bw'asaba divorce si mawulire era bagamba babadde bamulugunya omukazi dembe okulekawo omusajja omusajja agamba njagala kuvaawo issue eba ndala bwe yamala n'akola statement n'agamba kati mmaze okuwasa ngenda kuddamu nsembere to prove a point kati katonda yamusaasira yali mugumu naye abalala batasobola yita mu mbeera eyo bakola batya bamusalira omusango olwa okwawukana n'omukyala era olw'obutabeera na mukyala wadde tayonoonye tasemba yali live ku salt era bw'oba ozzeemu n'ogirabako ku social media olina wulira speech y'ebigambo bye kati nga kibuzo kiri nti yakiyitamu omulala ye akiyitamu atya atalina kisa kyekimu ku bulamu bwe era yagamba kati ngenda kuddamu nsembere kati ngenda kuddamu ntambule bantu abamu abaali bagamba nti maybe tosaanira kubeera naffe towera kati abasajja bangi bayita mu mbeera eyo y'emu omusajja tasobola ku walking away mu bizibu bw'ovaawo oli coward omukazi bw'avaawo kiri okay naye omusajja bw'aseseetuka kati omusajja agamba mu kifo ky'okuvaawo kannette nze ebizibu bino bye mbandekawo maybe tebajja kusala nnyo musango bw'otabeera mugumu tuli mu anivered experience abagenda maaso n'okutulaba njagala onsomeremukko kano akantu wano kano otandikire ku shortly paka wano emesaji y'omwami oyo owebbeeyi ennyo ow'amaanyi gye yaleka ku whatsapp ya famire ye famire whatsapp group ya famire shortly before his death Babiruka sent a message to his family's WhatsApp group expressing feelings of emptiness and apologizing for any inconvenience caused. He conveyed his love for his family and asked for forgiveness, mentioning his nieces and nephews as his last source of joy.
Musajja. Musajja. Neyeta. Kati abasajja bano tubononye ngensi. Obate tubafuddeeko. Tubononye mu. Kibi nyera kitalo. Lwaki ngamba tubononye? Fe tubaleetedde ebintu ebimu ngensi. Naye ng'abazadde twakola kinene. So bavudde mu butonga bali traumatized, bavudde mu butonga tebasobola, tebamanyi kwogera singa baba balina kye bayitamu. Genderera amakanisa agasinga oba gonna abakazi be bakyasinga mu counseling. Tugaita masinzizo. Amasinzizo, yes. Amasinzizo. Abakazi bakyasinga mu counseling. Abakazi be bakyasinga mu group z'engambo. Ze tuyita group z'engambo. Ze babeeramu ko ne bafulumya ekibali ku mutima nze omusajja nkuba nze omusajja amukooye nze omusajja kino omusajja kino. Mikwano gyange gimpisa bwe butinze gundi antamye nze gundi bo gye bakoma okuba mu group ezo. Bayogera ekibali ku mutima. Buli lwe kifuluma omutima gwo gutowolokose. Kati ekyo naye tukitandise nno mu buto. Mama oba taata agamba muwala we bw'ofuna ekizibu gyangu ngambye gundi wakuba gyangu ngambye abaana abawala tukula tulina defensi y'abazadde nga mwetoloddwa twetoloddwa okwagala buli mukulu mu famire senga buli mukulu senga bonna bonna okiraba oba bakulu bo oba maama wo oba taata wo ne ku kyalo kwennyini omwana omuwala we bakuba osobola okudduka n'ogamba neiba nti gundi ankubye fenna twanguwa kubanga bakubye omwana omuwala omwana omulenzi bwadduka ki engeri yemu nga bamukoze ekintu kyekimu nawe oli musajja lwaki otukola ki otukabirira kituufu omulenzi katugambe yaswala ngaka omwana omuwala w'emyaka omukaaga oba ekkumi asobola okujjawo kitaawe mutebi n'omulera omulenzi bwajja omusindika kyana gwe genda eri oyagala kwonooneka oli mwana mulenzi kati buli lw'omugoba tomanyi lwaki azaatule nawe awulira ayagala ku to feel loved ayagala omulageko akirabye ng'okikola muganda we naye gwe omulaga nti omulenzi talina kuwulira mu mbeera eyo tebalina mulera era abasajja abamu babeera surprise nga bakazi babawadde ssente abasajja babeera surprise ng'omukazi amuwadde ekirabo ekyo kyo kituufu era ebibuuzo bibeera bingi ono mukazi kikaaki ekimubuuzisa omukazi kikaaki si kitundu ky'abasajja okuba nga bafuna oziggyewa nti omukazi bye bigenda otandika naye omwana omuwala naye omulenzi tulowooza bulowooza nti alina kuba ng'azirina ezibigula tulowooza omuwala alina okuweebwa twerabidde nti bwe tugamba emotional needs engeri abantu gye bawuliramu bonna bawulira engeri y'emu bonna bwe basanyuka basanyuka bonna bwe bafuna ekibanyiiza banyiiga bwe bafuna ekibakaabya bakaaba kati mu kukaaba enjawulo eriwo omukazi afulumya amazzi g'omusajja bamugamba agamire bw'afuna ebizibu mu kwogera omusajja twagala ayogere ng'asanyuse bannange enjagala okwebaza mukama katonda mpadde kino na kino ayina essanyu naye omusajja okujja naga bannange nsaba buyambi omukazi ankuba omukazi bw'avaayo naga bannange omusajja ankuba ayayayayi otandikira ddala ku top kuva mu gavumenti era ne zino poliisi eza famire zisinga kuliiza byabakyala olina ensonga gy'oyogeddeko naye nkutteko ate nga nayo ntuufu ku kyamaziga g'abasajja ffe tuli b'amawulire bw'ogenda okukola sitoori emboozi yonna kati katugambe nga mukufa kwa omugenzi Katulubwama yes. Omusumba Bugingo bwe yagendayo n'akaaba kyakola amawulire mangi nnyo naye abakazi buli kika baakaabanga ng'ekyo tekikola mawulire kyabulijjo naye twerabidde nti bantu naye ne mukama waffe yakaaba ng'afiiriddwa Lazaalo kati omuntu kye bayita omuntu omubiri guno kisaundinga nnyo kisaundinga abaani abamaama bwe baakaabanga kikola amawulire kati bwe kikola amawulire abasajja bonna batandika okutya okukaaba ajja funa we yeekweka akaabe ekyokubiri tetuyigiriza bantu n'abaana baffe engeri gye bahandolinga oba ebizibu kankugereze bataata tubasaba mubeerewo nnyo mubulamu bw'abaana bwogeza n'oyawukana n'omukazi toyawukanye n'abaana beerawo nga taata maama
lwana nyo tata wabana banabere mbula mubwa abwe chitegeza cha side bili tata inzo kwagalobera umama nagana mama inzo kwagalobera utata nagana bwe muba ata mubera munju banji ba single parents nga bafumbo ngoli mufumbo naye ngoli single parent ngo msajja kifananyi bachimanchi ingire nyumba naye nga fees goes sasula gwagule mmere iyo single parent yes kastovuna inzobo no wanga gwa bwetise kati go just oina msajja gwega tana ye naye kibaita single parent buvunanyizibwa sibuta kuzala kati boboli no msajja munju abasajja mutwalo buvunanyizibwa bwamwe fa abakazi mbutonde Katonda yatutonda nga fetu ina kunacharinga bantu like tuagala ni tuprotectinga chona. Elache chiriche mwoche enkuza jiwata andikide. Aha. Kati febwe tuba tubibi tukuza omwana tubibita ubibisi. Omwana singa jana ngamba nti mami kusomero bambulinga mama ngenda chusa somero. Singa omwana jana ngamba mami ntibijiria mikwano jimsawi nkugambalikira wakuzanya nabo. Kati tata waingirira wo tata yaigirizo omwana. Engeri yokusurvivinga munsi ne mumbeera essomero tesobola kyusa masomero kubanga bakubulinga obeera wotya ne babuli mu ssomero bwe kiba kyetaaga gwe nawe bakubakuba tata yalina osomesa bwe kiba kyeta gwe oli musajja kati yesawa ne bwaba mwana muwala tata yalina oyigiriza omwana omuwala engeri yokubeera mu maka ng'ayinamu ebizibu kubanga mama atya mwana we butamulumya mwana wange tata agamba nedda kusomero banno bakubye nga muzannya bibeerawo dayozanye bwe baba kubye bakubidde ki tata ekyo yakisobolo kikola feba mama twagala tulinga nkoko tubikaka munye kusomero muliito oli ku assembly lwagala tulibacho bwe mwana nge lwaki wakoze ki tata byetasobola bikiriza kati tata buli lwabulawo senti mwaya ukana nedda osobola okubanga woli naye nga togasa yogera n'abaana bano buli kizibu kyonna omukazi kyakulopera omwana ono muyigirize kubanga agenda kula enseri mu ebizibu gyagenda okubeeramu buno kati oyina omulaga buno bwe busoose mukwano gwe muyomba kusomero tekitegeeza mwawukane buli omwana lw'omuyigiriza nti buli awali ekizibu oyina kuvaawo bwakula ensi tasobola gifuluma yaino gyejjamu abajja kuzunga akwetta yayiga nti bwe bankuba mikwano gyange nga mbalekawo ku ssomero bwe bambulinga nga nvaamu ku mulimu bwenfuna obuzibu nga ndizayininga kati ebizibu byayinako obuvunaanyiza bwe bimulumba agenda kwetta yayiga kudduka buli ssaawa adduka bizibu adduka bizibu waliyo abantu abetta ng'alaba ebizibu ebyo bimuyinze naye nga mu buto yayiga kudduka tebakimulaga nti ekizibu bwe kiti todduka oyina kubeerawo naye okiyitamu otya okyaŋŋango nti olusozi woba tosobola ddu lwonna dduyiwa mulundi gumu oba n'omuti tosobola gusuula mulundi gumu ogutema otya tutandikire ku matabi amatabi wegagwa ng'omuti gunafuwa kati omwana bw'otamuyigiriza engeri y'okubeera nga aŋŋanga ebizibu bw'akula agenda bidduka kati engeri abantu ennaku zino gye baddukamu ebizibu kwetta teyabimanyiira tasobola kati abamu bettira n'ensonga ezimu omuwala amukyaye omuwala amukyaye kyekimuse kubanga abo bonna betulaba tetumanyi nsonga asobola okubanga mbulamu bwe bukyanga akula temumumangako kintu ewaka mwana bwasaba ice cream njagala genda mu ssomero bwe liti ku ssomero eryo ndikooye njagala genda mulino ng'okyusa akuze yenna amanyi buli kyasaba akiweebwa tamanyiyo kigambo kye bayita rejection mu nsi bw'atuuka naganze mami saagala genda kukola ng'omugamba tuula bw'atuuka daddy nze njagala kukolera mu kampuni bweti kati omwana mukifo ky'ogenda osaba omulimu gw'ogumusabira akuze buli kimu mukimuwa atuuse eno nga musiru waggulu kubanga abasiru bakula kati bw'atuuka waggulu rejection esoose mu bulamu ya muwala ate agenda okukwana ng'alishuwa nina ssente nina buli kimu omuwala ono agenda kukkiriza kumbe bisukka ssente bya laavu omuwala asobola okugaana kati bw'agaana eyo rejection yeesoose tegenda muyisa kyekimu ne mutebi okuze bakumma ebintu ogamba njagala soda ne bagamba tetugenda kuwa olwaliro soda n'omanye basobola okukugaanira ekintu n'ovumirya
Nosango musajja so mukazi kabozi. Lwaki omukazi akuma kabozi nomutta. Kitegeeza jaze yo namba wala bonna bazaayitamu. Tebamumba ye. Yabera buli wamu ye kabaka. Kati abaana baffe wano we tubakuzanga tubalowoosa nti mu nsi be bakabaka. Baba kabaka wo bagenda kudda mu nsi yennyini. Etandika okuba ku b'obuswanyi. Bagenda agenda saba omulimu bagumumme alowooza ensi yonna emuganye. Kati abasajja si bakuzanga baana balenza a. Tubakuze ng'abantu nabo abalina ebyetaago. Naye tubayigirize nti ensi ogenda gisanga ng'erinamu challenges. Ogenda ziwona otya, ebisomozo ogenda biyitamu otya, ogenda biwona otya. So kati ne tuveeyo mbazadde, abazadde tulina omulimu gw'okukola mu baana abalenzi. Abamu bese naye abalala bali mu kwettira mbiragalalagala. Okimanyi nti ebiragalalagala waliyo suicide eyo, naye suicide nga wetugambye accident. Oli n'agenda n'anywa enjaga neyekuba cocaine ng'akigenderedde yaakooye ensi, buli omu tamutegeera, buli omu tamwagala, nga tasobola kunywa butwa. N'afuna bane ne bamugamba gyekube bino byerabire. N'overdosinga n'afiirayo. Oba n'ataoverdosinga n'abeera nga kati ye yawunga. Ensonga endala ze tulina otunuulira ng'eggwanga bye bisiyaga. Bw'oyogerako n'abasawo abamu ennaku zino abali mu counseling mu mental health, bagamba ennaku zino rape cases weeziri eza homosexuality. Omwana bamukutte omulenzi oba musajja munnamukutte. Kati bw'amukwata ekintu ekyo, ekintu kye bayita trauma, takisuubira, takirabangako, tamanyi w'atandikira. Omuntu kimubuzaako emirembe. Mukumubuzaako emirembe. Bw'anaageza najja n'agamba Mutebi, bansiyaza ogenda gamba n'omusiyaza. Tekyogerekeka. Ng'ate musajja. Gwegenderera homosexuality asinga okwogerwako w'abasajja. Lesbians tebamwogerako nnyo. Kati ono omwana gwe omusajja yenna gwe basodomayizinze bw'aba muntu mukulu era. Kubanga tulowooza abaana bato, omuntu omukulu basobola omukwatira mu room. Olina amuteeka ku gun point. Olina amuteekako ekiso. Olina kyonna kyonna kasita bamusodomayizinga tagenda kukitwala ng'ekya bulijjo, takigenze ng'akisuubira, tagenze ng'akyagala. Kati baba balina okunoonyereza beyond yettidde kindowooza bya famire. Asobola n'okuba nga family member yakimukoze. Kati ekyo ekintu trauma yonna yonna bw'ebezze, kubanga abasajja tetujja kugamba mbu zino rape cases za mukazi na musajja. Trauma y'abasajja esinga ya homosexuality, seno rape ya man and woman, bebafunira eyo ebizibu. Kati eyo tulina nayo ogirowoozaako. Omusajja ono abadde ne sente zonna, buli kimu abadde akirina, asobola okuba nga abadde alina ekyo ekizibu ne mumugattako pressures endala. Obuzibu ne bujja. Obwongo ne bukyuka. Then abasajja bano bwe bawasa, waliyo abantu abawasa abantu abakyamu. The wrong woman. Omuntu gwe bayita wrong woman ye mukazi nga temuli sisinkanako wonna mu ndowooza na mu nkola na buli kintu kyonna kyonna. Nga bwe wali omuwasa, ffenna bwe batukwana abakazi, tuyina time eyo eya excitement, ey'okwagala okusanyusa. Ne bwe kiba kinyonyi, ne bwe kiba kisolo ki, kiteekawo obubonero obusanyu obulaga nti kisikiriziddwa. Kati mu tukwana abasajja usually balimbibwa nnyo emyezi gino egisooka omukaaga. N'omwaka gusobola owera, kubanga tobeera nange, tosula nange, tetutera kubeera ffenna okola nkola, twerabira essaawa egyo oba ezo. Essaawa ez'ebbiri ze twerabiddemu tuba mu kulya. Deti z'abantu za kulya, za kugenda ku beach, za tetulina mbeera gye tusinka na kweraga mpisa mbi. Totegeddeko nti amanyina okufumba okwala. Aha, ebyo byonna tobimanyi. Kati ffenna teri muwala gwe bakwana n'atalabika bulungi n'atakyusa mpisa. Kubanga ndi mukusikiriza. Kyovola bankola engeri bwenkola ku nviiri n'enjala ne face n'empisa zange bwe nzikolako. Naye nga nina omuntu omutuufu gwe mbisse, oyo atalina make up,
waliyo character yo kati character yo abasajja abasinga 99% tebajimanya lwaki bali ku bwangu bwe baba balokole bali no bwangu bwakabozi kana akaliligo akabozi kamateeka mu kanisa tebakiriza kwegatanga tonna wasa kati mfunye omuwala na ye njaka kati mu mwezi gumu anti batugamba kebeza silimu nakebeza silimu bwakebeza olwaliro silimu namateeka ga silimu gagamba okebere mirundi esatu buli luvannyuma lwa myezi esatu kitegeza gye myezi mwenda bakuwadde dating period kasaba genda mu kakliniki konna akalyawo ne babakebera silimu gagabanange ono ye mukama gwalese ate mukama yamundaga olwedde obadde n'okwaka toyinza butafuna birowoozo bya muwala kati oyo awasizaawo ne weerabira nti ekkanisa eno liringa ddwaliro muli bonna abayingidde ekkanisa teryajjanga mutuukirivu abazze mu kkanisa mulimu abazze ne balaba mukama nga abajjanja bye bawonye empisa zikyuse ne wabeerawo abaakajja nga bali kucupa za musaayi n'abo abaakajja bali kucupa z'amazzi abalaba akabawa eddagala tebanna respondinga ku bulwadde bakyali n'emize gyonna gye balina gyeri nga bamuwadde kitanda omusawo agamba ono omulwadde tujja musibula mu myezi esatu gw'omukwanidde ku lunaku lwennyini lweyakayingira ekkanisa nagamba nze ndi mulokole ate nawe tojja buuza kubanga omusanzeewa mu kkanisa naye tannakyusibwa kati otutte omuwala ng'empisa zembi teyakuzibwa teyabuulirirwa naye tamanyi kyakola azze mu kyaki kwezuula bakamutwala mu rihabu ali mu rihabu kyaki rihabu kati osanze omuntu gwe baakaleeta ng'atabusa omutwe omutwala mu makaago kati abo abalokole bawasa olw'omuliro ne tusanga bano abasajja bonna bagamba gwe wasaddi bakikusibyeko n'abeewammwe bagamba naye lwaki towasa olina emyaka 45 pressure n'efuuka pressure kati ate nawe n'ogamba naye kati nkozeewo obusente kampase naye kiki ky'owasa kati bwe mutuwasa guno omwaka ogusooka tweraga ebigere abinyiga omutwe nguma saajinga engoye enzigolola nzooza karakita tonnagiraba emmere enfumba ne bwe mba simanyi kufumba omukozi waali kati empisa z'omukazi entuufu ozirindira mu bizibu walonga ennyanja ekyateese ennyanja bw'eba ekyateese tewali kyoyinza kulaba yinjini emotoka girinde kasozi mwerage wano ku kaseeto kati twambuka akasozi ojja ommanya emmotoka kati omukazi ekiseera ky'ebizibu bwe tubalaga tuli mu Unveiled Experience onaku olwo akakuba katonyeredde ebyagerebwa ne bituukirizibwa ne statement ya Susan nti eryokanga neetonya ne tulaba ensiisira bwe zenkanya emyoyo ku kasozi awo weyawulira ziyinjini eya VTs na zino endala zisipasiyo bazemanyi kituufu kati abakazi musobola tutegeera mu bizibu oba mutusobola tutegeera mu mbeera esoomooza oba mu bantu abalala naye ng'akasente kakyaliwo akasente kaba kakyaliwo nsobola okulaga empisa embi still kasitondeetera ebintu bye saagala mu bulamu ng'abantu abakyala baabamanyanga mpisa zaabwe nga babuuzizza balala si ye tobuuza nze nti kati nze neeyogereko ki era tosobola kumbuulira kyoli era nja kukusuubiza bwe tunaba tulayira nja kukulayirira byonna byonna ebirungi kubanga nange njagala obufumbo abakazi abasinga bafumbirwa kuva ku lujja just nfumbirwa kundaba nti nafumbiddwa nange ndi mufumbo in fact status ya misses abakazi abasinga gye baagala si mirimu egigira ku misses nga bw'olaba ekifo kya president abasinga baagala binyumo biri ku kifo ekyo bakuvuga bakugulira ekkubo gwe pulezidenti otambula amawanga mubuuzi ogenda kukolayo ki tewali kati ge maka gano kati abakazi ffenna ngenda leetamu ekyobufuzi waliwo omuntu omu yambuuza lwaki toyagala muntu omu kubeera pulezidenti ng'olina ki gundi gw'oyagala sijja kwogera mannya ne mugamba waliwo olugero lwaba luli taki abatake be batuluki balina olugero olugamba
bokwata joka ngabulaba comedian bokwata joka no muteka mu lubiri joka tafuka kabaka olubiri welufuka circus bokata joka no muteka mu lubiri joka tafuka kabaka olubiri lufuka circus cha kusagirira cha kusa omuzanyo gwe guyingiramu ne mugamba so omuntu ewana yingira ofisi yobwa president state house tegenda yetagenda fuka president state house yegenda fuka chali tujja funa enjaga ekisiyaga ebuli kimu kigenda yingirayo kati be bakazi bano ono gojje bweru no muyingiza amaka tagenda fuka muchala kubanga omuwasiza amakago gega gendo fuka chali kubanga chazenacho chazenacho chalese kati bokwata omuchala atali na mpisa title ya Mrs. temuchusa omuchala atali muguminkiriza title ya Mrs. temuchusa omukazi wagamba nze sagala basajja bavu owasa wachi nebo bwasente ozirina kubanga kuba mwaka fana singe mbereze yachikugambie yachikugambirawo Noganja kwepika. Ye, nze sagala musajja atambula nnyo. Okimanyi oli businessman. Okimanyi emirimu jojo okola gya kutambula. Nze njagala omusajja abeerawo. Obo bonna bonna bwe yagamba. Gw'obikkiddwa amaaso gamba jja kyuka. Bona abatugamba nti nze sagala bannamawulire n'olemerako. N'olemerako. Kati n'olyokola bomuliro. Yakigamba. Byonna byonna agenza obigamba. Iye mabega inayo ekintu kyenti nze sagala abanga abona ogamba nti nze sagala kunsembereza sente nze bwenchogera nsobola okuma ntegeeza nina obunafu obubbi olina ganze sagala musajja abulabulawo kubanga ayina obunafu bwe obwokwenda kati bwona obulawo era waliwo omukyala ayinza ogamba ii omusajja amala atya wiiki nga temwegatta abo gye bali kitegeeza geza obeere munnabyabufuzi bakusindika ebweru omwezi yakulaze weekend obota ndiko campaigninga ngo campaigninga kone ba kati abakazi muina tutegera nga temunnatuwasa nga mubuza bantu atenga temubuza mikwano ja fejoka nze sobola kuwayo mukwano gwange abantu abamanyi nze kankuli abantu abamanyi omuntu custom kaza gamba mva chebando kwenkulide nakubulira family yabwe kwata sente zo waba boda bajja kubulira kweyo family. Tekiri trick mutebi. Ekyogenda ekyebando mbuuze sikazi kibi. Naye gwe kwensibidde olukoba gwe gwe njagala. Anti. Abasajja tulinamu ekirowoozo nti tusobola okubakyusa. Nti namwe musobola okukyuka. Nze nenkamirika nentalafya nenga a nja mukyusa. Okiraba ne Bayibuli ekyogerako. Ndowooza mu ki? Propose letter to the Corinthians in the Somao. Ne gwaba mu kigwe mu embeera ze nnungi zijja musikiriza akole ki alokoke akyuke anti teboogedde na muntu gw'oli naye waliwo abantu be boogera ab'empisa ennungi be bana abaasangibwa nga bafumbo Katonda n'akukyusa ono tomukyawa embeera ze agenda olabirako tagambye katukwata ekitangala n'ekizikiza biyingire mu nnyumba emu bano basangiddwa bali bonna waliwo empisa ennungi ezikyusa omuntu nga toli mu kumuwasa nga ndi kubuulira njiri naye bw'okwata ekitangala n'ekizikiza n'obiteeka awamu tebisobola kubeera wamu bigenda lwanagana ekimu kigenda ku over kino ebiseera ebisinga ekitangala kitaking over wekiri tugenda funa eclipse kati omukyalo ono lwaki gamba omunoonyerezeeko ewaka wano wadde abaana bakyuka maama atera okuba omwana we maama bw'abanga mulungi ng'omwana ye yayonooneka then maama oyo ye muntu gw'osobola okuddukirako ku muwala we n'amubuulira ebituufu kubanga ye mulungi naye bw'otunuulira nga maama n'omwana be bamu n'owasa ono omuwala maama wono kye yakola taata we kyagenda okukola tewali njawulo kubanga buli lwana agendayo mubuulirira amubuulirira kyali tetusobola gaba kye tutali kati bw'onoonyereza ku mukazi naye omukazi ono azza agamba nze sisobola bizibu sisobola kino genderera abasajja abamu balina abakazi bano betuyita ba slay queen
Ebamu abe kibaletera n'okwetta omukazi tasobola mu maintaininga. Atuka n'atende walidi. Atuka n'atende walidi. Senti kati lwaki ngambye nti abakazi bawasa abakazi abakyamu. Abakazi kye kiddukiro ky'omusajja ye standby generator ye shock absorber ye. Nti singa akeera pasta ku mulimu nga biri bubi ku chachi ne bibeera bubi kati ng'ate ne mutwe gwe akimanyi agenda kunsanga ku mulyango nga nnyimiridde musajja gw'ovaawa era ova mbwenzi kati gye yandiddukidde kubanga Bayibuli etugamba kyavalekawo kitaawe ne nnyina kati bwe mba nalekawo kitange ne mmange ne nzija ne nkuwasa ye gwe taata ye gwe maama. Sikyasobola kuloopera maama, sikyasobola kuloopera taata. Omusajja agamba bannange, maama wankola bubi okufa, ndi bigambaani, nabira Mathias olukagasewe luyimba. Kitegeeza mukazi we aliko obuzibu. Takyalina buddukiro. Omusajja watuukiro gende ewa nnyina. Omukazi oba tewaggulawo luggi lwakubanga asobola okweyabiza. Kati abasajja bano bafunye pressures eziva ku mirimu wonna wonna kasita alabanga biganye agamba kangende wakampummule kati ewaka si kiwummulo ewaka waliyo barracks eriyo golokoka babanga maji sawa ya parade kino lwaki tewakikoze kino awulira kerere kuva ku mulyango nayingira ekisenge ne bamugoberera n'ebigambo nayingira obuliri nga abulako kwawula kisenge n'akyawula naye era bagenda kikoona kati nga talina waddukira bwe ziba ebintu ebyo byonna obugagga bwe bwonna yabuteekaawo buli kimu ekikye ensi emugamba tolekawo mukazi kubanga kyo kye yalayira bw'agenda ewa reverand oba munnaddiini yenna omukulu oba pasita nga bamugamba oyagala kukola ki omanyi bw'ogenda otuswazanga ekkanisa bannanga abasumba ekkanisa Kristo ye yagifiirira teri muntu mulala agenda fiirira nzikiriza yaffe bawoza image ey'ekkanisa image y'ekkanisa Kristo yekka yagyetisa kimanyi tuli bantu ate era yatusomesaako bwe yawonya omuntu ku ssabbiiti nebamulwanyisa nnyo beerabira nti ye kabaka wa ssabbiiti ssabbiiti tefuga muntu omuntu yagifuga era yababuuza kummwe embalaasi yo singa egwa mu kinnya togigyayo lwaki because ye gwe kabaka waayo kati obufumbo babu idolizinze afuse katonda wakusinza okusinga obulamu bw'omuntu teri kutaasa bulamu bwa muntu ku institution y'obufumbo kyekiri eky'eddiini ekya ssabbiiti nti omuntu talina kuwonera ku ssabbiiti kitegeeza omuntu talina kuba mulamu lwa bufumbo tewali kirina kukolebwa ku ssabbiiti aha kati bw'oba wagenda ne bakuteekako empeta sebo fiirayo kyova olaba abasajja ennaku zino abatawasa be bangi era tugamba naye abasajja tebaagala wasa batya buvunaanyizibwa tebatya buvunaanyizibwa mwabateerawo embeera tebalina gye baddukira naye ng'ate gye mugamba baleme kuva mmwe mwabateerayo ekkomera kati abakazi bano ffe buddukiro bw'abasajja baffe naffe tunafuwala yesu ne tulemerera osobola okuyombamu osobola okukola ki naye ekibuuzo kiri nti omusajja ono yakedde n'afuluma n'agenda nga tomusabidde na ssaala agende akole bulungi mukama amuwa omukisa olunaku lwonna asiibye wadde ka message tokamuweereza akamugamba oli otya emirimu gitambula gitya olweggulo akomyewo nga tonnamubuuza oli otya bigenze bitya ku mulimu igwe ng'omukyala ebyetaago byo obikulembezza okusinga amakaago okusinga omwami wo ng'ate obufumbo teri selfishness kati abakyala bwe tutandika okubanga n'abasajja tebaddukira waffe tebalina bantu balala balina genda mu bbaala naye ebbaala erina weekoma balina genda mu njaga enjaga erina weekoma ekintu kye bagenda ofuna nga solution muguwa ekizibu kya domestic violence mu Uganda abakazi beba victim bokka ffe twakikwata kiringa kikwate nti bwe bayogera ekigambo domestic violence bakazi era kinewunyisa nnyo ne bwe mugenda ku actual okumanya nti n'abasajja batulugunyizibwa abiseera ebisinga kati nga ffe abakola amawulire tulina kusooka kufuna ripooti za poliisi ne tumanya nti naffe batucyapa na yeah.
nalaba kedde gulire lyali mu Eastern Uganda abasajja obali lyalina ku Soul TV nga bakubira presidenti omulanga nti abakazi bwe baba bakuba emigo teri yakiwa attention tekisoboka tekikola mawulire teri yakiwa budde babakuba ekikula nga bwe wakyogedde n'enkuza nga bwe twatandise program nga tutandika ensi ekuzibwa emanyi ekyo musajja byemalire gwe kasita kikutuukako eyo si ensonga kyemalire amabala gajjudde basajja abakazi abaliyo 90% banoonya basajja baliyo si nti balina bizibu tebakulimba abakazi abasinga ate 90% gyoyogeddeko ey'abasajja eriyo edduka bizibu eno edduka bizibu waka nakola era nali njogerako ne musumba neŋŋamba nali neebuuza kasineeyo nakolerayo naye waliwo ebintu ndowooza katonda yampisayo era atuyisa mu mbeera olw'enkya yaffe bituyambe nabeera mu kasino ng'omusajja muggulawo kasino sawa za lunch mukaaga muba muguddewo ne bajja ne balya lunch abantu abalala bagambolinga omusajja nayingira kasino saa munaana n'agifuluma 11 nga mumufulumya muggalewo nebbala bwe bibeera n'afuluma ng'engoye ze ziri mu mmotoka n'anabira mu toyi ya kasino n'agenda mu ofiisi naye nga musajja mumumanyi mu ggwanga lino alina abaana kubanga amateeka gaffe agaali gatufuga toyogera ku client ne kaka sisobola kwogera mannya gaabwe naye ng'omulaba neŋŋamba amaka g'abagagga gaba bwe gati ngera nze ŋŋamba siyinza kukeera kufumbira musajja mugagga agenda sula mu bbaala naye nange gye nava gye nali nkolera nina mukwano gwange yali driver amazima gali nti yayinanga buli kimu n'omukazi gwe muyiwako amazzi gwebagaweomuyiwako amazzi n'oganywa naye nga emmotoka ye kyekinaabiro ye odropu ye buli kimu gye nali nkolera nga mukeera bukeezi bwe mutyo bamugenda ajjinja oba mbaale ngaulabi ng'akyusiza ngatto zonna aziteeka muli buli kimu omwo naye ng'omukazi yamuwa buli kimu kyayagala yamala kufuna waakubiri ne tumanya nti bulijjozinga yali mu buzibu ekozamanya anti basekyanzi bangi tuli mu Anniversary Experience kuma bagenda mu maaso n'okutulaba munzikirize maama Suzan Makula Bugingo tukyali naye n'essaawa eddako tukyali naye ensonga ezituviirako okwetta sigaye nti ngenda kwetta nedda ngamba abasajja zagenda mu maaso n'okutematema kubanga ripooti ziraga nti cases buli lunaku zirinnya ki era tukyetangidde tutya munoonyereza era mukugu tubeebaza bwebaza abalabi baffe aba Soul TV nti mwebali kutuwagala mwebali kubeera ku Soul TV n'ate si kyekyokka mwebali kubeera ku Soul FM mwebali kunyumirwa empeereza eza Soul Media okutwaliza wamu Robert Mutebi nanyini field tukyagenda mu maaso n'omulamwa omukulu ennyo gwe tubaleetedde olunaku olwaleero nakugambye nti police report eya annual report eya 2023-2024 bwe batuuse ku nsonga za domestic violence lwena kitegeeredde nti ekituufu kiri nti abasajja batulugunyizibwa awo wena kitegeeredde akubanga bwe babadde bagisoma balaze nga ebitundu eby'ebibuga mwe musinga okubeera domestic violence naye ate n'ebitundu ebirima nnyo ebirime ebyekuusa ebikozesebwa okukola omwenge ng'ekibaala eyo n'awalala domestic violence y'amaanyi nnyo naye ng'ogyeko ekya domestic violence okubeera ey'amaanyi ennyo nti abasajja batulugunyizibwa abakazi ripooti yalaze nti okuttibwa okufa kw'abasajja kakati okuliwo kati okw'okwetta okwetuga okwewa obutwa ne cases kati zetugenda tulaba kati mu bibuga abaluuka ku bizimbe ne betta n'abalala ziva ku mbeera ebeera emabega waabwe mu maka mu bakyala be baawasa kati olunaku olwaleero tutandikidde eddala ku misingi si puroguramu emisingi nedda ne ku mirandira ku ntandikwa ya kino kyennyini kiva ludda wa obaoliawo bwe tunakyogerako ensi enaamanya n'abatulaba bangi bajja kukyusaamu kubanga Suzan Makula Bugingo bw'atandika ate okulambika gwe kiba kikwetaagisa kutuula butuuzi kubanga buli kimu aba akinoonyerezaako RDC deputy RDC Mpigi Hassan Kasibante nkutumiddeko nnyo ogambye ebigambo bya maama Makula bikoledde olunaku era n'omugamba akutumireko
nekululwe nze nkutumidde Susan tujagina masoni program neyanza nyo neyanzege kati twogera ku nsonga y'abakyala omukyala butonde Katonda yatuleeta nga waliwo ekyetaago mu basajja singa omusajja yakeera nga ensonga lwaki weetuli basajja Katonda yalaba n'agamba si kirungi omusajja okubeera yekka n'amutondera omubeezi era omubeezi Bayibuli eyogera ku babeezi babiri eyogera ku mubeezi gwe bayita omukazi n'omubeezi gwe bayita Mwoyo Mutukuvu era Yesu we yali agenda yagamba tagenda tuleka ffekka agenda tulekera omubeezi abantu bano ababiri bayina omulimu gwe gumu Mwoyo Mutukuvu ogumu ku mulimu gwatu gwa naye mulina owulira eddoboozi erigamba ojja kuba bulungi waliwo essuubi eri eddoboozi ogamba ekintu kyaŋŋambye ye Mwoyo Mutukuvu ffe gwe tulina abakkiriza kati ekyo ekifaananyi kiri ku mukyala omukyala tulina emingi okulungamya baami baffe obutakola nsobi naye tetulina bikolanga ffe tweyagaliza ala abeere better person kati because tuli selfish nnyo twagala tweddize buli kimu tubenga ffe tufunamu eyo kasita omuzimu ogwo gukwambala nebbawo ogenda mwerabira osobola omutulugunya gwe kasita oba ng'ofunamu kyekikulu njagala akomewo saawa eziti toyagala akomewo kubanga otyeyo bajja mmuttirayo batta abantu okutambula ekiro gw'oyagala akomewo kubanga gw'oyagala tewali nsonga emuzza kiro oyagala omugyeko emikwano kubanga gijja mwonoona bwe wamusanga nagyo teyayonooneka gwani agambye gigenda mwonoona ng'ali naawe omanyi otya bajyejagala n'omugala akuwase then n'oyagala abeerewo centers wawwo n'omugyako famire ye nyazala wange amusaba nnyo ssente baganda be yaweerera yakola ki n'oyagala buli kimu kiddewa wuwo kati bw'otandika omusajja era obubonero omu obulaga nti ono omukazi gw'olina wa bulabe kwe kujjako abantu bo abantu bo yefamire emikwano gyo ffenna abantu abasinga mu bulamu bwaffe tulina bingi n'osinga ffe kati omukazi kasitandika sitaani ye kyakola ayagala kwaisolatinga bw'amala okwaisolatinga n'obeera bw'omu kitegeeza kyangu okukola buli kyayagala ne bw'olibeera nga akkoze ekibi tolina gy'oddukira famire wajejjako mikwano gyo wajejjako osigadde bw'omu buli lw'osigala obw'omu sitaani afunye amaanyi agoogera naawe omanyi vaawo wejjeewo bwona ojjawo ebizibu ojja kuba obiwonye omuntu nga yetta naye ng'ekizibu ky'ebizibu ojja kuba obiwonye kivudde waka twalekerawo okubeera abayambi b'abasajja okukulaakulana tubayamba kwejjawo kwanguwa tubanguyirizaawo kwetta bagende kiringa bwona osanga omukazi ng'agamba kati bwono kati totuzimbidde singa ekizibu kyonna kituukawo n'ovaawo oyo omukazi muleke nti basobola okusooka abasajja ne bafa bwenaafa omwami wange ngenda muleka ntya lwaki abakazi tulowooza nti omwami bwanaafa andekawa kweyagaliza ekyo eyo selfishness ereetera omuntu okutta oyenda enzibui naye walo kye bayita ebikemo omuntu n'ayenda n'akemebwa omusajja bw'aba azimbye tageti omukazi aba agimaze omukazi tageti yebewedde kati ne bwafa atulese bulungi anything can happen era abasinga weegendereze batta olw'ebintu ebo batuuka okubanga baagala okwawukana entalo ezisinga ziba ku bintu gabana bintu kituufu waliwo omukyala omu eyawukana omwami we sijja kwogera nnya naye omukyala yoneka kati munoonya mawuli egyali simulaba simulyanko anyway nga alina kyaliko mukyala yali mukyala wa musumba omu naye ebintu bino abasajja kye muyina okuyiga kati sinsi obulamu bwo kyekikulu omukazi bw'aba ayagala bintu bimuwe ebintu bikolebwa muntu mutebi omufu takola kintu n'ekyo omufu talina kintu kyakola omuntu ne bw'oba olina emyaka 5 genda obeere muzigo
kastofu necho kulia necho kunywa ngoli mulamu kubanga ebiseera bisinga obubonero bw'okujjawo bubaawo musajja oba obulaba bubaawo niyo tandika kwesikiriza mpolampola bwoti so abakyala buli lwe tutandika okubanga tetukyali babeezi abasajja oyinza okyo ino manya nti empisa zembi ziretera omusajja okubanga asigala yekka mu bbanga kati ate ne tugattako amagye ge tuzadde abakazi tulinyo ba manipulators abasinga 9 ku 10 tuli ba blackmailers tu blackmailinga tukwata ebintu ebimu ne tubifulanga bwe bitali oba n'okosa akantu akamu n'okakosa against omuntu kankugereze abaana mu butonde bwe tuba tubazaala katonda ffebe yawa omulimu ogwo naye omusajja naye teyategeeza nti tamuwadde mulimu ku mwana oyo kati ye yamuwokakalukanira omwana gw'omukazi wetika emyezi 9 egyo bw'ozaala omwana kubanga olina attachment kuva mu lubuto ng'ojja aliira ku ggwe bw'afuluma omusajja ono gw'amwanjuli omwana nti ono taatawo gw'oyanjula mikwano gye eri omwana era omukazi ajagamba ono daddy ono anti ono tandika okukula tamanyi taatawe tamulabawo kuva mu buto naye omukazi tobulira mwana lwaki taata tabaawo olina okubulira omwana lwaki taatawo tasobodde kubeerawo ku viddi tasobodde kubeera ku sports day tasobodde kubeerawo ku birthday tasobodde kubeerawo yagenze kukolera sente zigula birabo taata yagenze kukola sente ez'ennyumba yaffe mwe tubeera taata yagenze tuleetera mmere taata bw'anaabeerawo netugenda sula njala taata bw'anaabeerawo ku buli birthday yo tetugenda funa kyakulya wadde yes abasajja mulina okubeerawo ne buvunaanyizibwa bwaffe abakazi okubuulira abaana lwaki abasajja tebaliiwo obuvunaanyizibwa bwa mukazi okukyalira omwana ku ssomero ku birthday n'agula ekirabo kya taata n'akitwalayo wadde taata tamanyi namugaa daddy akuweereza ekirabo kino lwaki toyagala mwana toyagala taata ono abule mu bulamu bw'omwana gaapu gw'ogifiiringa n'omugaa daddy yandize naye omanyi ku mulimu omanyi balina bye bamwagala aweereza eggwanga abamu basirikale abamu basumba omanyi taata alina obuulira enjiri abantu ensi ekyamye alina okubeera wano ne wano kati nze nsobodde okubeerawo so katonda yatugabanyiza obuvunaanyizibwa kyetulina okukola kyova olagambe kyetulina okukola kati omwana ono buli lw'omunnyonnyola asigala ayagala kitaawe talowooza nti taata yamulekawo naye lwetetubagamba twagala okubeera abalungi eri abaana ne tutandika ozzimba ejje against taata nti taata lwalikola ensobi emu bagamba bulijjo taliiwo bulijjo aliruddawa bulijjo aliruddawa okuva nassale osomedde kuza maamawo babuuze engoye zoyambala za maamawo yazigula wadde maama tayogera eyinza ogamba tobitege kati kankubulire personally nakula n'abazadde abo taata ne maama maama ng'akola ngenda otuuka mu P6 daddy n'alwala bwe yalwala n'aziba eriiso erimu neddaana erikosebwa kati ne bamugamba mulimu gwe yali avuga ezo mmotoka weezityo safari kati ng'alina kubeera waka so nekireetera maama okuba nga ye bread winner maama ng'agende mulago n'akola n'akomawo ewaka taata nga tubeera naye ng'omakinga sure era ntegamba abantu nze nayigira okufumba ku taata buli kimu kyonna ekisinga 90% nti mami sikugamba nti mami teyanjigiriza aa daddy yatulaga nti mami alina okugenda okukola bye nayigira ku mami weebiri empisa waliwo abakazi be bajjaero naye maama ampeererako maama wange tampa nko pocket money we nayingira ekisulo mu senior 2 maama wange tangulira okujjako engo ya bulijjo bwe tugamba ewaka twagala kulya bugaati ku kyayi mugende ewa taata wammwe naye mu bukulu nkitegedde kati ne nkibuuza mami daddy yatuweerera atya nkimubuuzizza nga yali afunye obuzibu kubanga nzijukira mu buto bwange bonna yali atudde waka n'agamba bwe yakolanga n'agamba kati oli mukazi sente ffe twali tubajetinganga babiri era nga sente nzimuwa nga manyi transport wange ow'omulimu nga gwampa ku mulimu batuwa emmere buli kimu emulago baali bakituwa taata nga yalina obasasulira fiizi nga alina osigaza ekitiibwa kye mu bulamu bwammwe muleke muyisaamu maaso
ne mugamba atenda kusaba ng'ebyokulya ng'ogamba tolina ssente nagamba saa zirina tatamwe yazirinanga sinti yali anfuga nali njagala mumuwa ekitiibwa kye mu nju eno paka lwetumaze osoma muzeyi ng'afudde awo olumama lwatandika ate ng'era si maama bagaffe bayingizaamu awo abakulu naye nakiyigira ku ye nti omusajja asobola okkera nga talina naye ye yamukwana ye yamulabirira ye yamuzala mu bafirst born okujjako okutandikira ku nze ne last born n'owookusatu agwenzirako n'abeeranga talina ewaka ne watabeera nsasa tewaliwo gaapu nti taata tali mbulamu bwammwe maama tali mbulamu bwammwe taata wammwe mwavu abakyala b'ennaku zino ffe tubuulira abaana obubi bwa taata taata wo mutamiivu taata wo mwenzi taata wo alina bakazi bataano taata wo alina kino kati omwana omusuubira kukola ki omusajja yeekoonamu katono nnyo bw'ati nafunamu ka setback katono ewaka neefuuka topic buli omwana lwakimanya mwana agenda kudifendinga gwe lwaki gwe abaddewo gwe yamuyonsa gwe yamusindika naye ate mu bulamu bwaffe abakyala katonda teyatuleeta kukola ekyo yatuleeta kuyambako basajja nti omusajja waataliyimirira mu bigere bye gabanga amasannyalaze we natandikira ngamba abakazi be bagenerata amasannyalaze gavaako generata gwe mulimu gwayo tokeera ku makya n'ogamba kati abaana nze mbagulira emmere mulimu gwo oyagala neiba abagulire emmere taata bw'aba talina school fees zibuze sinti yagaana okuzisasula ne bw'aba yagaana bano baana babo taata bw'agamba sente zibuze omulimu gwa maama oli lubirizi oli backup ya musajja omusajja waabe weebuuka mumagezi gwe backup tolina genda ku mizigo ng'obagamba ekisajja kyange kisiru aa kati gwe magezi ge takyapulaninga gwe oba opulaninga takyategeera gwategeera mu bayibuli tulina omukyala bamwita Abigail baawe yali musiru n'anyoma ebiragiro bya kabaka Dawudi kabaka Dawudi n'alagira batte famire yonna n'ekika kye bakisaanyeewo omukazi n'asituka omukazi yalina endiga ze ebisibo n'akwata ebisibo n'akwata emmere enfumbe n'abakozi be n'abagamba twalire kabaka Dawudi nga kyonna kyanoonya kukakanya musajja busungu bwe yabitwalira kabaka n'agamba nsaba okwetondola obusiru bwa bba wange kabaka n'asaasira ekika kyonna ne famire omusajja ne mukazi we n'abaana be bonna lw'amagezi ga mukazi ekitegeeza nti omusajja asobola oweebuuka mu magezi n'akoleba ekisiru omukazi olina yimirira n'odifendinga bbaawo eri mu private mujja tula omugani naye mwami kino kyewakoze tekiri mu magezi tekiriiyo naye mu bantu pasita aba superhero nze pasita yasinga mu buli kimu mu bantu bw'aba yakoze ensobi tagikoze nga wendi bwenziri we tudda mu kisenga mugamba naye hani kino kale tekyatambudde bulungi ne sobola tuula ne Mutebi ne mugamba Mutebi manyi pasita Bugingo musiru manyi pasita Bugingo yakoze bwati ne bwati kati awo mba bayibuli kyeyogera ekyomutima gwa bbaawo okubanga gumwesiga kiba nkivuddeko olina okumudifendinga buli wamuka tuzze mu mbeera ikonomi enzibu naye abasajja tebatunnyonnyola kubanga bo baakuziba tebogera ye lwaki teyaŋŋambye tamanyi nakwogera tamanyi bw'atandika oyinza n'osanga abakazi baakuzaala babonna bannalukalala mubuto akuzaabiraba abazadde baabakuzanga omwana omulenzi sirika alina kumira mira toyogera kati tutunuulira bannange embeera eri mu nsi yonna okuva covid bwe yajja buli kimu kyakyuka si uganda yokka kati essaawa zino mu bajeti bayongeza amafuta bino bwe banagamba nti ebintu ebirala byonna tebaba beyongeza musolo baba kulimba bw'oyongeza amafuta buli kimu kirinnye kati amafuta we galinnya buli kimu nekirinnya kitegeeza ewakabi buli kyemugenda oggula kigenda kuba kya bbeeyi ekibuzo kiri nti inkamu y'omusajja yeeyongeddeko kati sente we ziba ziri 70,000 ng'ebisigadde birinnye mulimu school fees amafuta galinya school fees linya expense z'amasomero zeeyongera kati omukazi bwati bwali omukazi akeera ku makya omukazi omusiru akeera ku makya n'atula n'emikwano gye nga tamuweddeko n'agamba agamba munange omwana wange mutwala Kabojja omwana wange ali Taiba omwana wange ali Kampala biki omwana wange ali wano kati owoomu ali ludda wa munange namutwala Kittante primary ekiki Kittante
Njogede chitandi kubango wange jiatulida P7. Ate somelia government. Ate somelia government. Na yu wange agenzo tulida yu P7. Nga njine pasta. Nga bulichumua sobolo chisa sula. Situfu. Nineso nga luachi yatulida yu. Na ye, awotandikilo mchana noga, wana wange wama. Aina gena Kampala parents. Katinga nzide waka. In fact, ya wasaji ya mteba manya. Chituwata nseno okuno onya kumasomero. Agena mkazi kusomero na alino nyeleza ako. Nafu na bulichimu. Naja na gamba, tata gundi, yabia hani ya wababi kendede. Mpozi, enu wasobolo ita hani. Na gamba katiolaba tata flower. Esomero yenafunye liyo mwana wagena sasulobu kadebu vili tamu. Nomuga abubina nida kati olaba omwana bwabera musomero bweliti eno waliyo connections eno wali abasoma nabana babagaga eno asoma bino byonna byonna now okusoma nomwana omugaga tekikufula mugaga enkoko tebukira tebuka kamunye wabukira yes buli mwana wa mugaga nti abera successful exactly naye tene ekirala omwana wo musiru bomuteka nabageze kitegeza nti agezu wadde wabula go sobola okuspending ano kusinga abantu abamu betwe comparing ako ekimu eche 10 chawe gwe musala gwaffe yeah omusala gwo mutebi nino mchala ya twali na yeku kana nyao mogera ko nyo kubanga mukwano gwange linya sija diogera na ngamba aze kusaba mukama abuzake mitwala 5 agule takali nga twali mu kisibo chana 14 na ngamba ali mu kyasa tuso eche 14 kyasanze zino so ya gatabugasi nemuga nako asatu zonna na ngamba ye ndi mu kisibo nzikiriza mukama mbuzake mitwala 2 mweta mbuzake mitwala 5 ugule taka ningamba mshalo na ina sente mtwala 5 nimugamba yeye wasasula ko meka nangamba nasasula ke gundi nasasula ukade 2 kitundu embuzo obwachi nangamba obwa dola ngabuza ya 5 aga dola itaka lya alimaleyo nga che chimulese mu church naye nga ze mu church aze kuwa mukama thanksgiving just ngabono gamanti mpadde ye chiwebwayo sina thanksgiving ngalesa mitwale 2 eja dola nagamba I just gundi offering ya mu church kati nze makula bwemba musiru kuwanga mumanyi ngenda tandiko tambula naye abana be ntandiko teko wange mu kisomero chi mwali mubali nenera bilanti ono jenta de aine nyumba za bapangisa namuganja jagala nyumba za bapangisa nangamba ogenda zimba wane mugamba anja jagala funa wenzimba wonna nangamba ngazenkana zitya ngatunyumya ne mugamba anjagala ezimunga emu full house endala rooms 2 nanga rooms 2 ngaza sente meka nimuga mitwalo nga 3 nangamba ezachi yogi shillings nangamba nedda pasta atero tugambe biloto byaffe bikolechi bibere binene kati enkeera natutwala ne pasta okusabira ki emizigo gye jaggulawo ng'emizigo jaggulawo nimbuza kati jine emizigo gyonna jino gye tusabide ne jawa aliyo mwezi ofuna sente meka nangamba bukade 2 mwe mitwalo mwe mu 210 210 millions buli mwezi oloze za wano kati eza wano kati oyo omwana wa ine somero lya someramu kati nange nkwatenze owa pasta bujingo ayagale ejiasa twa owa pasta bujingo mutekeyo kati bwe muteka yo pasta bagenda kulia za pentagon zagenda kusanga fees kati omukazi omusiru olemo okubala ensawo y'omwami wo otunulira mikwano jo kati abasajja abasinga bali ku pressure lwa bakaze waka bagendera mu kinyumo bali mu kinyumo ky'abaana bali mu masomero abasajja ge batasobola kusasula kubanga abakazi baabwe bagala abantu balaba abaana baabwe gye basomera walungi oyo musajja alina pressure endala omukazi yakwata famire yonna ebeera wa musajja oyo nkiraba omukazi oyo anyiiga nga bawe tanazimbira maama w'ennyumba abakazi taata obwo aba yalemererwa bawo tagenda kukola mirimu gya kitaawo bwana aba yagadde n'akuyamba akikole out of love naye bawo si ye taatawo bawo taatawo baba yalemererwa owerera baganda bo bawo si ye taatawo abaganda bo kati wesanga nga omusajja leka akuyambeko nga asobola bamutaddeko olubengo lwatasobola kwe talusobola kati bwabanga ekizibu kyo ye mukazi wo mutebi onoddukira wa kubanga ebizibu byensi bibadde bikuzza wa mukyala kati omukyala kye kizibu
Mane yane amye. Toina jodukira. Ekitufu kiri nti Suzani. Enseri nebizibu kancho gire bwendi. Okimanyi nti wali ye musajja yesibira mu kisenge. Nabira mu bwomu nakaba maziga sawa nnamba. Kisobokera ddala. Sikondo ka busikondo siwati. Kisobokera ddala. Nese kyanzi gwe nagambye ko. Omanyi se kyanzi namwigira ko bingi. Ne yesibira mu motoka wali nakaba yekka kubanga yali amakazi. Ne motoka. Mu motoka. Nafuka namukiriza nyasula namuchachi muloza yegayirira mukama. Kumbe omusajja alina bizibu. Nyumanga bivo waka. Banango omusajja oyo muweereza. Ayagala nnyo mukama asula ku chachi, asula ku chachi ng'atambula esawa bina chachi. Abantu abamu chachi zaafuuka biddukiro okuva emaka gaabwe, ebbala biddukiro, senti musajja mutamivu. Abakazi abalala betuyita nti oyo musajja mwenzi. Abakazi abalala kye kiddukiro. Bible yayogera ku mukazi nti okubeera n'omukazi omuyombi waakiri obeera ku ki? Ku bbaati ly'ennyumba oba mu ddungu. Kati eddungu ly'abasajja gusobola kuba bbaala, abakazi, mikwano gye, mulimu, kanisa, n'afuuka bano be bayita full time minister gy'asula ku chaachi yafuuka butebe. Kati abamu badduka bizibu. Naye kimanyi nti abasajja ngera bwe bakyogedde tebogera. Tebogera. Kubanga oyo sekyanzi gwe nkugamba ajja kunsonyiwa omwogerako kye mmanya ndaba. Yali ku ndeboolebo za kweta naye nga talina munne gw'agamba. Ensonga lwaki tebogera nga kye twagambye tewaba bakkiriza kwogera mbuto. N'ekirala ennaku zino abantu tebakyalina mikwano. Tetukyali ba mikwano kimala. Emyesigwa. Nti mutebi oyina ekizibu wandiddukidde wa Suzan. Naye Suzan anaakisirikira. Anaakikuuma. Oba enkya kiri ku social media. Oba enkya kiri wa mukama wange. Oba enkya kiri wano. Kati abantu ne babeera nga tebakyalina gye baddukira. Oyinza okugamba mukwano gwo ku bizibu by'ewaka nga yayagala ate mukazi wo. Kituufu. Kubanga tubirabye. Nga metron yapanze ne batta omugole. Kati gye yandiddukidde. Kati oyina agamba kambi sigaze. So ate abasajja si be bantu abaddukira mu chaachi batono. Era tubasaba abasajja muyigo gendako mu chaachi. Toze kusaba nti oba balokole bayaaye nedda. Jangu mu chaachi otule n'oba ogenda eri mu parking fe waffe tetulina restrictions mutoyina tula mu parking. Gende yookaabe. Esala ddagala. Esala ddagala kyogere naye nga golowooza oyogera bwogezi wekka. Katonda awulira. Katonda yajja oku to mend the broken hearts. Kati nti omutima ogumenyesa agenda guzaawo. Atalina ssuubi agenda kuwa essuubi. Naye ate bw'okkiriza Katonda ffe tutambulira mu kukkiriza. Tutambulira mu ssuubi. Olwaki ffe tukimanyi nti ekisa kye kijja buli lunaku. Olwaleero ensenyize naye enkya yandibanga we wali essuubi bwe netta olwaleero ng'ekyamagero kibadde kijja nkya ate kati nobeera nga ffe tulivinga neri essuubi nti buli lunaku lunaku mukama asobola okutuleetera enkya enkya n'efuuka enkya eyo wonna we tujjira. Then saba mukama akuwa obuvumu obw'okuyita mu mbeera. Embeera abantu abamu tulina bw'onookkiriza Katonda n'oyingira ekkanisa kankubya ebintu ebimu bye tuyigira mu kkanisa batusomesa Katonda waffe. Nze nayiga nti ebintu ebimu bye tuyitamu biri mu pulaani za mukama tubiyite musobole otuuka gye tulaga. Era nga tosobola birwanyisa bijjawo. Wadde okubibuuka. Oyina kukkiriza noga mukama nzikiriza nga Daudi. Though I walk through the valley of the shadow of death, I shall fear no evil. Oyina kukikkiriza nti kati kino kizze kankiyitemu naye ninga asomoka ennyanja ngenda tuuka eri ku lukalu oba maze essaawa mmeka ku mazzi goli yange yakutuuka ku lukalu. Kati ffe tutambulira mwoko okukkiriza. Tukkiriza nti Danieli elevation iyo bw'okuzibwako yali alina kusooka ayita mu mpologoma. Ffe tukkiriza era nga bwe kyali nti Yesu yalina kumala kufa obulokozi okujjadde yatule mu ggulu ku bwakabaka. Kati ffe tukkiriza bwe kye kitugumya nti bino ebizibu ebizze katubiyitemu. Naye omuntu yenna ali mu maka nga domestic violence eri waka oba oli awantu wonna wasobola otwala obulamu bwo. Sigenda fuuka munnaddiini. Bannaddiini muli baddembe. Bannaddiini mwakomerera ne Yesu. Kati nze nange ogunsalira si kizibu. Nkwesigaliridde musajja gwe vva mu nnyumba eyo. Oba osobola genda ku poliisi owawabire omutemu ayagala okkutta. Bw'oba tosobola funako abantu b'ogamba. Ogende ewaleyo otandike obulamu bwo obeere omulamu.
abana baba nabo tebakwagala genda bino ebintu ebiri wakati you live once obulamu bwo bwino mulundi ogu kasitofa tegwenda zuukira leero okuzuukira kwa nga Yesu akomawo naye tewetta lwa abantu togenda firirira kanisa togenda firirira ggwanga ekifaananyi ky'ekkanisa kino okiraba n'obwona ofiirira banagamba batya tugenda kwogerera omulambo lwaki yese nakiraba omukyala we Nigeria bwe yafa baganda be bonna baagamba n'abasumba nti yatugambanga naye ng'agamba kinalabika kitya nga nvudde mu maka gano omusajja paka bwe yamutta bwe yafa mu Uganda muno mwenyini nenda babasumba ku bituuti ne batandika obuulira enjiri bannange ebwo oba ofunye obuzibu mu maka vaayo be bamu be nalaba nga bakola ki bavuma ate abalala kati fe abaana b'abantu balinga ntaana olwaliro otekayo omulambo ettaka lisigala lirina ekituli eky'omulala buli lunaku balina gwe baziika kati gwe wekka ayina okwefaako obulamu bwo n'ogamba opinioni z'abantu kasitamba nga siri mu kukola kibi kwonoona mu maaso ga Mukama tezinkolera kubanga ojja kulowooza nti ojja kubeera saddaaka togenda teri afiirira institutioni ya bufumbo kituufu teri agifiiririra kati naye abakyala lwaki oyogeddeko nti genda ku poliisi obwedda twogerera mu 90% okimanyi nti 90% eyabapolice officers ababeera ku family protection units eza poliisi abakazi abasinga bakazi lwaki abakazi be bantu abalowoozebwa titusobola okufiiringira buli kitonde kakibe kisajja kakibe kikazi kati obuzibu osanzeeyo mufumbo oba naye byaganda kati bw'ogwa mu mikono gy'omukazi nga bbawe yamulekawo kati gwe n'ojja nga tolabirira mwana nga naabe tebabalabirira kati ebya profession bidda wali ne bujjaako obuntu naye nga bakola bana ekyokubiri abasajja naffe twandyanguyiddwanga nnyo ng'oyabiza musajja muno era ndowooza ekyo bubanga kati bubaka bw'otaddeyo tusaba wabeerewo ebifo abasajja bye basobola okugenda ekyokulala nga bwe mukola conferences ennyingi ez'abakazi mu makanisa n'ez'abasajja muzitandike abasajja beetaaga owulirizibwa wabeewo olunaku nga session nga abasajja babawadde akadde boogereko n'abasajja bannaabwe musumba yatandika okutegeka services ezo mu church n'ekirala abazadde bw'oba tosobola kuza bulungi mwana funa akuyambako yogerako n'abantu abalala nga tomanyi kyakukola kyobola ba holiday ya second term church girl tulina kampu y'abalenzi mu holiday ya second term mu third term kyetugenda okuba n'ey'abawala ekituleese ey'abalenzi Bayibuli eyogera ku kanisa omuzadde bw'aba alemeredde kanisa erina omulimu ogw'okukola kati twogerekokko n'abaana abalenzi n'abasajja tuleete abantu boogere nabo abasumba bali abakadde b'ekanisa naffe ng'abakyala naye abasajja kye mbasaba muyige okwogera funayokko omuntu gw'oyogera naye mukazi oba toneesiga funa mukwano gwo mulekerawo kyawa mikwano gyammwe lw'abakazi abakazi tuli bantu tukiwuka tukiwuka nsobola okukeera ku makya nga nze yabadde emirembe gyo n'enfuuka ekizibu kyo kati bwe mba nfuusa ekizibu olina ofuna gw'oyogera naye nyinza ofuuka ekizibu mu mwezi ogwo kale nga nja kuddawo ntereere naye mu mwezi ogwo osobola kwogera naani ekyokulala tewabanga muntu agamba nti okugenda n'oyogera ne taatawo ku bulamu bwo atali mukazi wo kubanga bw'aba mukazi wo aweebuka ewammwe naye ku birala byonna naye ekikwata ku mukazi wo mugende ew'abasumba mugende ew'abantu ba senior women bakadde b'ekkanisa mu makanisa boogereko bw'oba amakooki agaagala ng'ekintu bwe kiba kituuse nga ogenda ogamba bannange agenda kunzita kati toli simu etava wantu weggyeewo gw'oba ovaawo abakyala tuddemu okubeera emirembe gy'abasajja bwe bayita mu bizibu tubayambeko tubakwatireko tuyinza okuba tetulina ssente abasajja abasinga tebaagala ssente kuva mu bakazi baabwe baagala mirembe emirembe egyo omukazi gwagiwa omusajja agenda zimba oguyumba nga gunene nnyo guleke ofuuka amaka lwa mukazi alimu naye ng'alina eddiini emugamba till death kati till death eyo etuukiridde era mwawukana nga yesse naye death waliwo erinnakyo omuntu n'afa bibye nga si gwavuddeko okufa kwe abakazi mulekerawo ofuula abaana ebyokulwanyisa eri bataata baabwe omusajja ali omusayige kati gwaba atandise mu nsi y'abaana abaana bwe baba gw'olina obuzibu n'omusajja mwawule entalo zammwe
Bwoba n'obuzibu lumu nali nfunye misunderstanding ne pastor kati nga tutudde mu ddiiro nga nsibyemu kafeesi omanyi okolamuku okucyejo kati nga nsibyemu kokufeesi abakazi tumanyi osiba feesi nga twagala attention akufeeko akubibiite agambe bebi bye tubikolanga kati nga nange njagala bangoberere mbeera bangoberera nenkifuna so waliwo ekyo ekyejo kyetukola kati laba bwe kigwawo olw'enkikola era eŋŋamba naye mukama ansonyiwa ki obusiru omutabani ali waka kati andaba bw'andaba asirika nsumba amala ng'afunye esimu ng'afuluma ebweru nga jambuuza mami oli okke daddy akoze eki konze lwaki olowooza yaalina kyankoze naŋŋamba nti mubadde mwenna ate mbadde mbalengera nga mutudde mutebe temwogera ekitegeeza abaana b'obusavinga nemugamba ye nemugamba omanye abantu abakulu musobola okuba n'obutakkaanya nemuganga naye wembeera naye obutakkaanya nga tuyombye nawe lwaki toyaze buliriwo lwaki tokoze eki nagamba kati gwe ne daddy nga ki ekibayombye nemugamba ye ekyatuyombeseza yabadde ayagala alaba misingi nga nze ate nange nebyenjagala olaba nemugamba nawe olwairo kandabeko ki byenjagala so nabadde selfish nekimunyiiza kati bwe yagambyeko nange nenenyiiza nagamba naye temulina kukola ki kati ye yajja obwongo ye bwajja bumugamba alina kyankoze ye mwana ku nnyina kati nze mba mugamba nti ankubye anvumye agenda atandika kubeera ku saidi ya maama we kati abazadde bwe tukola ekyokubiri bwe tuba n'ebizibu mulekerawo okukaabira abaana abaana si bakulu bannammwe munange mwana wange olaba ennaku gye ndiko nze bannange ebizibu taata woono ate n'abeewaabwe tebanjagala ono mwana muto si mukulu munno bw'oba tolina mikwano genda ewa katonda omugabe mukama sirina mikwano nina empisa embi toyinza kuba mu nsi eno olina emyaka ana tolinayo mukwano mu nsi n'ogwo mugabe nina empisa embi saakola mikwano kati ekikemo kiŋŋamba nnumye n'omwana abakazi banyumya n'abakozi abakazi banyumya n'abaana baabwe kati abantu abo bonna ne babeera nga omusajja tebamussaamu kitiibwa kati ekizibu ky'abaana baalina kasita omukazi amukyawa n'abaana ne bamukyawa yakula takyadda waabwe awo ensinga efunda ensinga efunda kati ikonomi ikonomi tetulina kyagikolera kiri buli wamu abasajja tukimanyi era buli wamu emirimu gibuze sente zibuze ekintu ekimu kyemugenda okukkiriza muveeko ku mirimu gyemwagala egiri professional ntule mu office mitono mugendeeko mu byalo muyinayo amataka muguleyo ettaka mu kyalo emirimu egitabulanga gyemirimu egikwatagana n'emmere musupplyinga emmere mu kibuga oyingiza esente ekikulu kya byonna sente bw'oba wakwana omukazi gw'otasobola financially mute mugenda kwetta mugenda kubba mugenda kutta ogenda kukola buli kimu olw'omukazi ng'ate ali kulekawo anti bw'ofeera agenda fumbirwa abamu batukwanira na ku nnyimbe ng'omulambo gukyali mu nju ne bakwana mukazi wo kati amazima ge gano abasajja bw'ofa ng'omusajja oba ng'omuntu yenna bw'ofa famire yegenda kukaaba waliwo tayimu y'okulumu eyo kubanga ogenze naye abamu basobola okuba nga tebalumirirwa kugendako balumirirwa bintu by'obadde obawa kati agenze atulesa atya ekyo kasita okiwulira ti mukusajja si gwe badde baagala byabadde abawa bye balumwa kati kituufu tayimu eyo bw'eyitawo mwezi gumu myezi ebiri abantu nga batandika okugamba omukazi guma naawe bawo yakola ki yafa katonda ajja kuwa omusajja omulala otandise okwerabirwa ne ku lumbeero lwennyini tuyomba lwaki bakuziika leeti twagala kuddaka bw'oba olowooza okufaako okugenda luma abantu bw'ofa abazze okuziika bwe batugamba kkumi ne ziwera kkumi n'emu kkumi nabbiri ng'olumbe lukyankalana naye ffe tuva wala lwaki temumuziika ababa balumwa beebana bali imidieti naye n'omukyalawo tagenda kukiriza ssula ku ntaana awo wennyini kati bwe bamala okukuteekayo ng'osiimuse ku nsi ekifaananyi kyo kigenda kuba weekiri naye baanawe bagenda okuba nga bakyagala ennyo n'omukyala omukyala bw'afuna omusajja omulala ekifaananyi kyo kiva mu ddiiro ye reality abaana be bagenda osigala nakyo mu ssimu ne mu bisenge byabwe omusajja ono bw'ali baagala ennyo era still bajja kuba n'ebifaananyi bibiri kati daddy bafunye omulala bagenda kukula bajja kukwogerangako ne ku mbaga zaabwe you know when our dad passed on you passed on bw'oba wetta bagenda kuba baswala okukyogera kati yenjawulo bw'ogeza ne wetta
memory yobuli omu agenda jisimula kubanga wese kati nsaboleke kwettira muntu yenna bobo ina loni bobo ina ekintu kyonna komera si ntaana wadde bagamba bifaanana entaana naye bulamu ekirala loni zemu ezimu ezennene nnyo abantu abasinga omuntu asobola ofuna loni ey'obukadde ebibiri kitegeeza ayinawo properties zitunde eyina solution bwe ziba properties tezikununula omuntu yenna afuna loni y'obukadde ebibiri emikwano gye nkiwa ayina abantu ab'amakulu mu bulamu bwe kwata essimu yo musumba ateyo kitugamba abantu oba oyina abantu bibiri mu ssimu yo buli muntu mweoleka akadde kamu abantu bibiri oba oyina obukadde bumeka sasula loni kozesa abantu b'olina oleke kugamba nti minisita gundi mukwano gwange gundi RDC mukwano gwange mutebi mukwano gwange nga mu mbeera y'ekkomera tebasobola kutaasa then tosabanga loni nga tolina backup ne loni zo zikozesezaki ebintu ebimu bigira nina abantu ena yindabye nga tenda za gavumenti simanyi otekayo ssente ate batagikuwa ne zifiirayo kati obubbi naye simanyi we babikola naye abantu abo kati waliyo abantu essaawa zino nga pressures bambi tebalina kyakukola sigambye mwette babasengudde olw'entobazi kati operation eriwo nkwegayidde toswala kukaaba toswala kugambako muntu si enkomerero genda ewakitawo nennyoko buddayo mukyalo bagambe zize bakyalirako obakyalira omwezi nga bw'okola pulaani wagenda naye mami nina pulaani njagala ku ttaka lino tudivelopingewo bo tobabuulira nti wagobeddwa obagambe ettaka lino njagala tulikulaakulanye kati ettaka lino tteekawo nga bo balowooza ozze kulaakulanya kumbe ki embeera y'omukibuga egaanye kati n'abakyala abasajja baba balina ebizibu we mulina okubeerawo yengeri yokka gy'omulaga nti yawasa omukyalo omutuufu beera bakapu yegenda naye mukyalo mukole pulaani n'ekirala mukakkane abakazi muve waggulu ffe tusudde abasajja muli mu nnyumba mupangisa okupangisa ne bwoba opangisa apartimenti ya bukadde buna oli mupangisa kisigalawo oli mupangisa n'obwoba ennyumba gy'opangisa ya bukadde kkumi oli mupangisa kati ekintu kye bayita omupangisa tolina buyinza buteeka mwana mu ssomero lyabukadde bubiri oli ku trip ez'abantu abamu ze bakola bali Dubai ogenda Dubai oyina iPhone ya bukadde buna oli mupangisa omupangisa okola ki na iPhone oli ku boat cruise mbu nkyakala n'abagagga tekikufudde mugagga tekikufuula bwe baba bakuyise gwe kyoba omanya nti buli lwe bakuyise bo mu ssente zaabwe balina ez'okusaasaanya gw'olina kapitol wo gw'ogenda okusaasaanya weebalire w'okoma buli lw'olengera ekinyonyi bwe kiraba kamunye ebinyonyi ebisinga ndooza bitegeera otusinga teri kinyonyi kyali kyesimbye mu kamunye ate era engeri y'akamunye okutta omusota terwana nagwo ku ttaka egutwala mbire waliyo omuntu gw'oliraanye ng'ogamba mugagga mukwano gwo ng'ayagala kudistroyinga ng'osaasaanya akimanyi buli lw'osaasaanya omalawo zizo asigaza ezize kati kamunye bwekwata omusota negutwala mu bbanga omusota guluuzinga balansi n'omukka eguttirayo eba ebiwininze kati gwe bambi oli eno weetabye muzikamunye muli mu bbanga ate ennaku zino abakyala balina obulamu obwa social media n'ekirala kyetusaba gavumenti y'ensonga ya social media UCC Uganda Communications Commission simanyi communication kigye bagiregulatinga oba ya simu radio na tv naye ekintu kye bayita communication ne internet ne simu bigenderamu ekintu ekiri ku social media abantu abamu bacommittinga suicide nga pressures veeyo because bwe bulamu bwe tulimu kati tucommunicatinga n'abantu naye omuntu asaayo ekifaananyi ky'omwana we ne bamuvumira omwana naye ne bamuvuma oli ne yeeteekayo ne bamuvuma abantu abamu tebasobola handlinga pressure eyo tuyambeko police bagamba they keep law and order in Uganda kati bw'ogamba nti you keep law and order tolinda bantu kujjukiza mulimu gwo police ya dembo keeping a law and order ku social media nga teri awawaabidde kitegeeza gavumenti erina okugulako abantu emisango ku social media nga tekyetaagisa mutebi kuwawaabira you keep law and order naye osobola okugenda ku police oba police n'omugamba bavuma omuntu oba banvumye batwe bati nagamba nabirabye naw omulimu gwe is to keep law and order so police tubasaba law and order ekekoma ku bya politics
Kubanga okimanyi omuntu bwagenda ku politiki ku social media n'avuma a political head, poliisi emukwata nga teri awawabidde. Lwaki temulwanirira bantu ba bulijjo nga batuuka ku level ey'okweta? There can be sanity ku social media. Singa poliisi esitukiramu. Ekyokubiri, UCC esitukiremu. Bano abaana abato abasinga balina depression ne pressure ezo nazonolaba ku suicide is social media. N'abazadde ku baana baffe obudde bugenze, abaana baffe tulekerawo basaba ebyatulema bye tutasobola naffe kufuna. Leeta omusajja omugagga kita gwe tunulira bbaawo, taata wange njagala oleete wano buna P7 maama wafuna bumeka. Kisoboka okubanga omwana asobola obuleeta, naye pressure eno gy'omuteekako ey'obuna, nze bw'otaleeta buna todda, bw'otaleeta 8-10 todda. Obwongo bw'omwana bw'otuma obuna bubusobola. Kati sinta nti azanya n'okuzanya ku ssomero, abaana baffe beetikaffe obusiri omwana bw'alina either tata oba maama ku babiri kuliko amuwadde jinzi ezo. Kati omwana alina by'atasobola kwetikka, naye oyina kino ekizibu nti abaana ba mikwano gyange gyonna baleeta buna. Owona kino actually nakirabye ndowooza ku kyalo kwendi ebibuuzo bya elevo nga bifulumi, omwana yeye yagamba mama wendi nze nsobola arts va kuoli owa omuwala wa bewontake eyeta gwebaga yeye yagamba mama nti nze nsobola arts yenamuga agenda ku sciences nebimulema mpaka luyese. Ono yabadde mulinzi kola sciences k'omwana nze nsobola arts, ne famile tata ne mama bombi basomesa ba arts. Omwana ye pansi ku sciences ziganye. Eyali omugezi nga wano ku P7 bunabu mikanga y'omu ku bagezi yazinga talina na tebasobola na mu grading kubanga yasitudde kyatasobola. Yagamba nti yaswaziza famire kaveewo. Nze nina enzikiriza yange ntera ogigamba abantu obutasoma si kufa. Omwana obutasoma oba omwana okugwa. Ekirala waliwo olugero olugamba nti ekyennyanja tosobola kumanya maanyi gaakyo mu kuwuga nga kiri ku lukalu, n'ekinyonyi tosobola kissa mazzi n'ogamba tekimanyi kubuka nga kiri mazzi, kiteeke mu bbanga. So environment yeewa omwana okwekiseeringa. Omwana asobola oyita nga bw'ogambye nga arts z'asobola n'ayitira eyo, omulala n'akola sciences. Kati ekintu kino ekya arts abantu baakikwata bubi nti arts busiru, nedda arts g'emaanyi ge gyali. Ekirala, mu nsi temusobola kubeera baddokita bokka, balooya ba artists, n'omusawo yeetaaga looya. Uganda eyina attorney general, sikyo? Yasoma sciences. Our arts. President waffe wa sciences. Economics. Kale sciences, aba economics batera batwalira mu sciences, yes. Political science. Ne political science. That is not a science. It's an art. Kati bwe tutunuulira abantu abali mu communications abasinga nti bannamawulire, si ba scientists. Twasoma Luganda. Asasoma Luganda. Nakola Megi. Okola Megi? Yes, senior 6. Okola Megi? Ate ebyabazadde kubanga mamange yali yampa PCB math ku senior 5 nga headmaster mukwano gwe bali bamuyita Dalton Segawa, nga ndi katikamu. Kati nga ate dada yagala economist. Kati nensoma sciences, nensoma PCB math paka ku senior 6 nga tuyingira. Kati nga sizina mbuzi kubanga ne ku O-level nazifuna bulungi, sina gye nafunamu 6 kwambuka, zaali 4, 3 na 2. Awo, 1. Kati nga naye nga nze passion yange yali birala, si busawo. Ye musawo, ayagala musawo. Kati dadi nangamba byosoma ogenda fuuka wa dadi, nga ayina ekiroto ky'okundabako mu banka, bwebateera baali bamunyumira. Kati mbuuza ne bangamba, ngeja okola osobola okusigaza math n'okola economics biki biki, n'ogenda mu accounting procurement, bwe bito jakola mu banka. Aha. Kati mami ya following anga report yange senior 5 first term, second term, third term, namanya kiwedde. Kati senior 6 first term nenkyusa nenkola meg nsobole okubeera accountant, era bampa makerere ku bicom external nga njagala ku specializinga mu accounts. Kati yalinayo muzadde nga yagamba njagala okole kino kye nasoma. Wali abazadde nga bana mwe bali mu njaga mubagamba eno famire ya baloya, eno famire ya badokita, eno famire ya kino.
eno famire yakino kyoli sikyali katonda buli muntu asobola omwawula mu famire yonna n'afuuka ekirala nga muli balunzi ono n'afuuka dokita ate nga katonda amufudde dokita jjanjaba ebisolo byammwe ojasanga nga bino byonna abaana bye basoma bicomplimenting ebirala kati NNC tesobola kubeeramu bascientists bokka kubanga buli omu tekisoboka buli omu ayamba ku munne kubanga wetunaga aba artist bagende mu Uganda okufuuka dokita olina okugenda n'osoma SST mu primary oyo artist bwe tuba eliminatinga kati abazadde tubasaba temuteeka baana ku pressure obwongo bwabwe balina ebintu bye batasobola kwetikka wali omwana nga katonda yamukolanga ye tagenda kusomanga balala ajja kuyita na mu tekinika obwatyo n'ekirala nina kkooti gye najja ku mwami Mau ku mbaga ye yakola statement n'agamba era nakakoppa n'agamba obufumbo liringa ssomero osobola okwenrolinga mu nasale n'osoma paka univesity n'omalako naye ate abalala asobola okwenrolinga mu nasale na dropping out mu P7 n'addamu n'ayingira na dropping out mu senior 4 n'addamu n'ayingira so when you drop out you can enroll again kati naawe bw'oba obulamu saate bwo we buli obulamu tosobola kwetta n'odda bwe wetta oba ogenze wabula ekintu kyonna ekiyinza okuleetera okwetta kyejjeeko ne bw'aba mukazi ne bw'aba mwana wo teri muntu yenkanankana bulamu bwo toli kristo kristo yekka ye yagamba ku lulwo kanfe naye abasigadde tobettiranga kubanga bajja kwerabira ne bana ba tebakwerabidde bwe buba bufumbo you can drop out and enroll again sibula bannayuganda batulaba bannange mukama abatukuumire omuntu yenna ng'obadde ofunye ebirowoozo by'okwetta ekyenyinza okugamba jangu eri kristo jangu eri yesu yajja gaba bulamu teyajja kutta sitaani yaleeta ebirowoozo by'okwetta n'akulowoozesa nti ensi tekwagala abantu tebakwagala kituufu abantu bayinza okuba tebakwagala ne kristo agamba yeggwe wandeeta he loves you jangu gyalyo gyalabanga buli kimu kyonna n'essuubi eribadde livuddewo ng'alikuzizaamu n'abasumba ababulizi b'enjiri ngenda genda mu basumba abasigadde sibamanyi mugyewo ssente mu kansolinga abantu abantu abalina ebizibu asobola okuba nga talina ssente abantu beetaaga obuyambi yesu yatugamba yatuwabuwa era naffe tugabe bugabi so totunda kirabo katonda kyeyakuwa ekyo kansolinga emitwalo 2-5 oba emeka okulaba omusumba giyinza okuba nga gigenda leetera omuntu ogenda okwetta so yeggwe wekkaaliwo katonda gwataddewo okumukiikirira mukama abakuume tweyanziza nnyo tweyanzeege wano tujja kuba nga tetusukkawo emboozi ya sekyanzi yankwatako nnyo musajja eyabonaabona yagaana okubuulirako bamikwano gye naye yasaba mukama n'akimuyisaamu omulala oyinza obutasaba newesanga nga wesse kibeere kyakuyiga eri mwenna gye muli Robert Mutebi nanyini field Yasini Kikoyo ne Isaac kyagambiddwa bwe twazze mu maka g'omusumba Bugingo okufuna puroguraamu eno ne mukyala we Susan Makula.